stories banyumya nti omusajja yakongola enkoko bane bamugamba enkoko ogirunya nakongola ebyo byonna nabijjako natandika gisuulira obunyeeri nejjange bojjawe gyemugoberera otegera bulungi eno miliyoni emu gyokwata terina kyesobola kutereeza bulamu bw'abantu. Abantu tubalese tolenge tubafunire wantu watuufu balanga bali muki tubasi. Then two, selective application. Hatubantu badunga kukayana singa ne bifactory nabidibwa otikerenti ddala etteeka likola ki likola kyebata rule of law is the equal enforcement or unselective enforcement of the law. Kyebata rule of law is the enforcement of the law. Kati buli bwogezaako okusosolamu ebyana bibaawo yoli mugagga wa factory nasigala nga ye abaddewo nomenya omunafu. That's injustice. So tusaba president weteka obelikola likolera buli mki kimu wogenda no kinawataka chano kinawataka fa byonna badimazeewo nezugala tuwana bali wanaona kuna yingira kitwakta wangu baba abagenda bamala we egundi neka kati gendo olabe chobola bantu flat zitukuba tetukanya abantu bazima muntu obaze kwani reason katonda atonde biwonvu nebikko entobazi ezo. Their ecosystems. Is it filtering azina media? A filtering amazi. Agagana mlet Victoria and the guys. Majonjo. Kampala we have overbuilt. Run of surface run of amazi. Agam koka manji. Then on your guys at the gagenda. So entoba zitwaga kulama tu safeguardinga. Ilan nagambi. Nzengera kubana noye nakatayongera kuyigira entobazi. Nakana bamazo gazetinga. We are going to safeguard entobazi ng'akakiiko. Era nabadde nva ebweru mu lukiiko lw'abamayors n'ensanga amaziga mangi. Omu ku basoose okunsinkana yabadde Honorable Kawalya n'ansaba mangu dda tuteekewo tugende tulambula abantu ate tugezeeko kulaba tutwalira abantu. Era nayita abakulembeze bannange kwali meya bamayors bonna nempita executive yange ne Honorable Kawalya yali antuukiridde ku olwo etugenda tugenda kulinda mangu ddala tuswinging in action. Era bwe tutyo twagamba nti tetujja kusooka kugenda mu bantu kukaaba nabo naye tusooke tugezeeko kulaba tusinkana abannema tugezeko bagamba nti gundi twakanya paka na kakiiko kakoze ki katondeddwa byatuukawa ezabaddewo eviction y'abantu. Nasobola okuŋŋamba nti kanzije naye mbadde nkyali bize nejjamu mungi naye netusaba tugira tusomesebwa abakozi be abaalimu ate nga bavunaanyizibwa ku byentobazi. Dr. Sebadduka n'omulala ne batandika okutuyitiramu nga naffe tubabuuza ebibuuzo. Era oluvannyuma awo irize okubaako nekyekola naddala okumenya abantu mu Kampala. Ekyokubiri nga twogera ku ngeri gye bamenyamu abantu etali ya buntu ekome. Naddala nga bamenya abantu abanaku ng'ate oluusi abagagga babakola kyoleka selective application ye. Netugamba nti nema ng'omu naye abakulembeze ffenna tugende mu bitundu ebyo tusomese abantu tubanambike. Kubanga okwogerera mumanyi nema yakagazetinga entobazi zaayo naye okumakinga tena bakumakinga wa entobazi weziyita kati abantu tebamanyi bali mu lutobazi oba tebali mu lutobazi. Kampala yonna ebitundu ebisinga bali lutobazi paaka awo okukka wansi nakikuba wonna bali lutobazi naye ne bavanguishinga kati abantu tebamanyi lutobazi luyitawa. Ebitundu ebimu bateeko tebaita markstones okunaku ebyabalemesa lyokulonda yali efuniddwa wabula kwenga kufuniddwa
era bwentyo nensaba nti mangu ddala Idi ayite olukiiko olugenda okulondebwa era luluŋŋamye ku nkozesa ya entobazi mu Kampala okutuweereddwa tuleme okukaaba obukaaga. Tusabira ddala abantu baffe nti oba omanyi nti weeri lutobazi sooka okomye okuzimba tumale okugondiwola okuteekateeka akakiiko kano akagenda okulungamya. Kati nsaba abantu bange bansomera mu baluwa gemba wadde mutegereze ddala nti twogera ne evidence ku nsonga eyo. And that now we know that we have a role to play. That's the reason that we are going to constitute this committee so that it may address the issues of concerning wetlands. But also, we request NEMA to come and gazette and mark off the wetlands so that the people may know actually where the wetlands are. So that is very critical. And we must do it in consultation. Otherwise, they have recently gazetted the wetland. They earlier had atlases. An atlas is not actually a gazette. They have recently gazetted the wetland, but the people do not know what actually a wetland is. Apart from these top wetlands, you may also remember that at one time we had our Lake Victoria sagging. Our Lake Victoria sagged by almost 1.5 meters. Since off in the Kampala Drainage Master Plan, a group at the drainage system of Rubiji, they were still compensated. How comes now that NEMA is enforcing restoration orders without ideally compensating these people who are occupants? Some of them even pay usuru or rate of fees to Uganda Land Board and all that. So we kindly beseech the authorities and the committee that is going to be fully constituted to look into this matter, receive petitions from the affected persons and see how they can seek for justice. NEMA should have come and destroyed those homes without the environmental committee for Kampala. Because as leaders, we are entitled to see that we protect the people who elect us as leaders in Kampala here. And the committee had to be set up, which has been yet been set up, in order to work with NEMA in case they need to come and demolish those homes or to do an activity in Kampala. They should have consulted our mayor, the mayor here as our chairman of the committee, and also the division leaders, because these people are Ugandans. They need to survive in their country. This is their home. As leaders, we have a prayer that we need to work as a team from top to bottom. And this is a planning problem. They need to plan for these people earlier before they've been there for a number of years, more than 12 years. As per the Land Act, if you're on the land for 12 years without any notice, that means that place is yours, that land is yours. This power of arguments from LCs. They purchase their property, they purchase that land on where they've been staying. And LC chairperson is part of government. So this is a problem with planning, poor planning by the government of Uganda. They need to look into how they can help people within a community. They would have available land for them. Pushing them with $1 million shilling is very traumatic. This economy.